Yes, hi guys. Mwebali kuja kuchanin. Amanya gambe vanta mix. Mexcreationtv, channel yange. I am Mex, channel. Ku Instagram uja kunsangayo. Ku Twitter uja kunsangayo. Uja kusanga ku TikTok, vanta I am Mex. Abamu fukufe, tuvude munsize tuvamu, netujia munsize eza Gulf. Oinzo kuba oli Qatar, oinzo kuba oli Doha, oli Bahrain, oinzo kuba oli Saudi Arabia. Yes, tujja mu nsi zino. Abamu tujja ne tulowooza nti dembe lyaffe okujja, which is not the case. Si bwe tulowooza abamu. Tugenze okwesanga nti eddembe n'omukisa ogutuweebwebbwa ate tugenda ne tugwonoona. Bwe tumala ogwonoona bwe tuti ne tugwa mu nsobi. Bwe tujja mu nsi zino gubeera mukisa. Si buli omuntu asobola okufuna visa. Omanyi mirundi emikaji okezeza akokula bangu funa visa. Lota jifuna. Waluwa bali ye. Basa ininga employment offer letters. Teba naba kufuna mali. Teba aba ita. Ne ategwe afunye omukisa noja monsen. Oguguba mukisa si dembe liyo. Aba mtu wesa angantituze monsen. Mutuwa chokozi so omukisa ogutuwewe bwa. Okubangu funa visa. Buru ofina visa nogena monsenda. Obera ofunye omukisa go Twitter opportunity kubanga sibuli omu nti asobola okufuna visa eyo naye we twesanga tujja mu nsi omukisa ogutuweebwebbwa ate ffe tulowooza nti libaddembe lyaffe ne tukola ebintu ebitasaana kyova olaba osanga embeera ezimu nti abamu bakudipoti nze ozze ku mulimu guno. Let's say for example, uze kuwa cleaning. Ovude wakangu manyo gina kuwe la clean. Yes, abasinga muavayo. Nafe tu avayo ubana uavayo. Che waroza si uche wajuku sangeno. Na yate ojenu, tole itaombe ila. Ensizi noze tubeira, ensizi noze tujia mnazozi ina mateka. Ada mateka gugafuka. So guwoloza nti ove ovude jovude nti ogenda kwata efujole olirete eno bajja ku reporting abakuzi obujja kwesanga ngo olimukomera kyekyo kyenje badde njagala okugezaako okwawula nti kiki kye bayita opportunity ni right you. Yes, you are a right to live, but you don't have a right to go against the laws of these Gulf countries. Otherwise, you may end up in what we call the trap. Togena mkampuni, notanika kuteka umbera vila. Togena mkampuni, notanika kuteka ugukulu. Obu wagama, togenda bwebati. Mwana kuata, bajia kukuatanga gu umuntu, umuntu omu. Bajia kusingolinga out ngu umuntu omu. Mwana amalo kusingolinga out ngu umuntu omu. Ujo kutegela, nti ensi eniga. Ngabuli omu akulekeni. So checho chenge zako kugama, nti woja munsenu, wobo ya galo kusakisidi nga kutuja nga buli omu, ainabi ya gala mubula mubu we. Oo inabi ya ino kutukiliza. Ina family, ina abantu wo, ina mama wo, ina tata wo, wobo inache. Tula omanyi chicho ya gala nga gumundu. Wano kutula na omanyi anga chichi guwa ya gala mubu. Oja kutani kila, oja kwe wale bintu binji. Na ye, toja kuleta mateka gujiwa kawafi, ugaliti munsenu. Gajia kusula mpuzi. By the way, babu yungu mnuli go kujia tu chaneno, Bamita Mexcreation. It's my channel. Today, nsaze unkole version e yafe tutegire exactly obuzi buvao. Ate chichetu ino kumanya chitu tamani. Thank you so much. See you again in the next video.